tugendeko mu Endobeso yaffe y'olunaku olwaleero tulabe munafoono ye agamba atya. Hello. Wange Nyabo nze bampita Mukunja mu programu Endobeso programu sisimuka kumacha BTFM. Bale Mukunja bale kuba. Kale Nyabo. Wasuzo otanno Nyabo. Nasuze bwentyo. Ngera wedade nkugambye okubireko. Bale Mukunja ndina ekimbo by'omutwe kimazeko emirembe. Mwana wa muganda wange. Mwana wa muganda wabadde ki? Anjagalira omusajja. Tufudde. Nakacho. Ulira bino. Anjagalira omusajja. Anjagalira omusajja. Nabimubuuzaako n'alyegaana. Mbadde nsaba omumbuulize mmanye ekituufu. Oba bannange kuno kuwa omukago. Kakati go bawa mweyani. Yekalule. Onansonyi ogamba bawa. Kubanga kinne. Tagala nakikkiriza nti bawa. Anti kakati obuzibu ye yamusanga wa. Ati nange kyenneebuuza ekyo sikitegeka bulungi. Nga babadde bamanyiganye oba kiki? Omwana abadde akimanyi nti kati awo kyenneebuuza njagala kumanya. Kituufu amwagala oba bigambo? Oyagala okwogerako naye? Bani simanyi na kumanya. Nenjagala omuwulira ng'ayogera. Omwami yani? Yekalule. Kale beerako ku simu tovaako. Kale. Esimu ogiwulira? Iye njiwulira. Njiwulira. Sirika. Kale. Hello. Nyabo. Wange sebo. Je baliko? Kale sebo nawe je baliko. Onansonyi okutawanya ku macha kuno? Sebo. Oba oli ku mulimu? Era mbadde ku mulimu. Kakati mbadde nsabako ku simu ya mwami Kalule. Ebintu by'oyo mwami toddamu kubibuuza simanyira bimukwatako. Mama kino kiyamba ye bambi mpa ku simu ya mwami Kalule. Kiyamba ye era kiyamba ye tekiyamba nze. Anti kati osubira mulabako ddi? Mwagaza kinzo na mukoowa omanyi omuntu gwe nakoowa oyo mwami. Ate kiki mwabaki? Na mukoowa okulira. Nze na mukoowa. Anti mwabaki? Ebintu byaba. Sirina na bimukwatako sibimanyi kubuulire. Na mukoowa oyo omusajja omulaba yanimba nnyo nanimba nga bw'atalina mukazi. Ngenda kizuula nga bba wa mama wange omuto okiraba kati olwo enkolagana nempulira ng'enkolagana yange naye eweddewo nempulira nga ntanidde ddala okitegeera. Bana ebyo si bye ensonga lwaki kkubidde just mbadde nkubuuza kati gwogenda mulabako ddi? Nga mwagaza ki? Sirina kye mwagaza. Mama wange yabitegera n'alyoka n'akaza okiraba. Kakati olwo kati singa wamugambako nti owange nze ndeka. Namugambako nti andeke yenda ngamba mbu ye mu kifo ky'okundeka nze kakyawo oli bagenda kwawukana okiwulira. Mama nnyabo oyagala bankyawe naye muwala gwe nga toyina nsonyi. Olaba ensonyi mu maaso bw'otyo. Oyagala bankyawe? Kale mwana gwe nkukunamidde. Ogenda kufa oli mwezi, ogenda kufa ozunga mu mwoyendera yeye. Ngokunamiranga. Gwani yakunamira olaba bakulekawo ne baagala. Gwani yakunamira. Ngokunamidde. Waliwo n'akabina akakunama. Naye olina ayamala yakunamya akabina. Oya mugabe omusajja akusalayo bamusiza gwani yakunamira. Kubana yalabika azunze nnyo. Azunze nnyo. Kumachakula nesisimuka Mukunja nakachwa na moto mubalanguzi
Bere febe chitabuli chomziki kucheda mukaga katonyezi 3 nechenda mwemwa katonyezi 0 Masaka. Saka Endobeso nakachwa bamukuna midde. Okukuna makuyamba. Oba omulekera bulekezi mukazi nodda mu bibyo. Buli omwama nkyalina okola kubanga ono mu kifo ky'okweyambula ataswale yali badde atereza alekera oli musajja yena agenda naye okuna maki ogenda n'okuna mu oli n'akuyisaako kibooko anti wewe kyekisinga okuluma omuntu akunyiziza ate omukuna midali n'amala nakkuba Mukunja amoti ninakachwa mwebale kuweereza bananga omukyalo oyo yayagala bawa mune yali tamanyi nti maama we naye amusonyi owuyo agambye tamwagala kati lwaki ayoma nti amukunamidde ye bamukunamira naye alyoke bamulekewo amusonyi we yamwagala nga tamumanyi era naye agambye nti maama we sigadde nga nze guro eruzira Mukunja amoti nakachoma walikueleza British Tata Boy longo jakoso naye oyo mukyala yandibadde akola ki omukyala yandibadde yenenya mukamunne Omusajja Wange afuna omusajja omutuufu wababeera naye Tata Boy longo jakoso webale nnyo Tata Boy weesonyiwe abasajja bangi noonyo owuwo masize mutya abasimisi Mukunja amoti nenakachwa bannange ebyennaku zino naye bannange naye maama tyandinyize nnyo olw'ensonga omuwala ayogedde mbu omuwala atugambye kati nti oli yamulimbalimba ekitegeera luvannyuma ndowooza kati muwala tamwagala yamuvaawa yamusonyiwa kati bamwamusonyiwe maama walisonyiye ate era n'omwana agambye gwani yakukunamira kitegeeza nti Mukulu Mukunja ne mami nakachwa n'amoti mwebale kuweereza abalungi nze Florence Kawala naye ate maama naye apapye mangu omuwala abadde akyatunyonnyola ensonga n'apapa mangu nze naye nze Mukunja nkubulire nze mba sinenya muwala abasajja mmwe abenzi abasajja mmwe abakwana naye kati maama omusajja amwesonyiwe ajja funa omusajja amwagala omusajja amuve kuba n'omusajja w'okukayanira atama mwebale weereza abalungi ate n'omunaye bakazi banno bagamba omusajja w'okukayanira anyuma bayiwa basanzeewo bagamba yali katale mwebale kutuweereza nze maama yatula wano Namagoma naye bannaye Mukunja abasajja mwabaaki gwe n'okimanya nti oli kyenkana mwanawo naye era n'omulemerako bannaye Mukunja z'oyo omukazi amagezi gemuwa afune kami amulinda akomewamu mubabula akijjemu enjawulo Mukunja nze n'Endobeso njiweerezaako wano neiba wange mulongo mu matafaali n'omwami wange Fahad bajje amumubabule naye ali awo akuteekeddewo babule Mukunja wasuza otya nakachwa amoti nze nagawe nkozi omwana yeeyisa bubi nayagala bba maama wa maama we bamukunamidde taba kufanga azunga bisiraani ebyo twakowa obwenzi bw'abakazi naye abakazi mwagala okunama oba ani yabagamba nti okunama kulimu ebisiraani okolima n'okunama kyekyokulwanyisa bantu bangi we bakomulimidde wano bannabyabufuzi naye tebalina kye baba tegeeza ebikolimo tebitaka munye bo beeyongera kututumuka gwe okolima Kawala ate oli teyakunamira munne oli yapamapamira amugamba kisitaani nange nkiyambye kifulumiza